Bam, Peter Dr. Kansiiwa de magezi. Mosi ya mtia batabani bange, neba wala bange, wamune bazukuru bange. Muganda wange wubangu olimupia ku channel yangeno. Nkusabu subscribing channel yangeno. Era webange kunyumide, nkusabu subscribing channel yange. Eri chigambo subscribe, chiri mukala myufu. Gama zimonyige na akade. Uberenga osobola tuwe yunga kubuterevo. Muganda wange tugenda kusoma omuddo gwe bayita Muwugula. Ugo mkazi omufumbu. Oyagala kuwugula bbaawo akukuba emiggo, oyagala kubanga Muwugula okomawo kiro, gamazima oyina omusango gw'omwami mu kkooti oyina y'omusango, ewamu oyina y'omusango, oba ku kyalo oyina y'omusango, otera okola emisango sango, ono Muwugula ddala. Ngenda kunyonnyola Muwugula engeri gy'osobola omukolamu gamazima n'obeera nga oyagalira mu gundi mu bulamu bw'eddunia. Tugenda tandikira kuba abakozi oba ku bantu nga bakozi omusajja n'omukazi. Osobola okuba ng'oyina bosi wo gamazima nusu z'omusango ne babeera nga bagenda kugoba ku mulimu nkiddamu. Ng'ogenda kubeera nga ozizza omusango gamazima nga baagala kugoba ku mulimu, osobola okukozesa Muwugula okuwugula bosi wo n'ava ku nsonga gye wazzizza oba mistake gye wazzizza ku mulimu, gamazima n'akuleka. Nobeera ng'ofuna Muwugula, ogenda funa Muwugula wa Muwugula oyo ofune busedi bwa Muwugula oba obuweke bwa Muwugula obuteeke enkoto nkiddamu. Gw'omukazi osobola okukwata n'okateeka enkoto n'okateeka mu nviirizo munda n'obeera ng'okateekayo n'ogamba ono Muwugula njagala mpugule bosi wange gundi aleme kungoba. Omusango gwe nazizza gamazima agwerabire. Nawe omusajja wonnyini osobola okubeera nga omusekudde. Bw'omala omusekula muganda wange nga oyina nga toyina nviiri nga gwe omuntu oba ng'osala kawalaata, bw'omala omusekula n'omusiga ku nkoto ng'omaze okunaba n'ogamba bosi wange nawe nkuwugudde ng'era wonnyinyodde mu ntandika wali. Nawe omukazi gamazima nga oyina bbaawo akuba emiggo. Ng'omusajja kalakata emiggo, omusajja ayomba okwekutula, omusajja takuwa kitiibwa, omusajja mukambwe okwekutula, osobola okumuwugula gamazima n'abeera nga taddamu kubeera nga akukuba, n'abeera nga taddamu kubeera nga ayomba nnyo, n'oteekayo gw'omukyala emabega mu nkuto n'ogamba bba wange gundi wampasa mu maka ago okufuna mirembe. Era ntaddeyo Muwugula ono nga nkuwugula emize gy'olina gyonna egy'okunkuba emiggo okunfuula ente, okubeera nga gamazima oyomba nnyo nago nguwugudde ogwo muze sigwagala. Saagala oddemu kunnyombesa, saagala kuddamu obeere nga obeera nga okola ki omboggolera. Ng'era nkuwugudde okuva kati, njagala obeere nga egyo emize gikuvaamu. Era nawe Muwugula agenda kuyambako okubeera nga awugula, kuba edda ennyo nga tukyali baana bato twazzanga emisango ne tufuna Muwugula n'atukolera ne tubeera nga ku ssomero tetwagala tukuba miggo oba nga tukoze ensobi. N'Owugula omusomesa n'abeera gamazima nga akuvaako n'abeera nga tetakukuba. Ekyokulala muganda wange, Muwugula ono bajjajjaffe baamukozesanga mu ddagala ly'ekinnansi ery'okubeera nga lijjanjaba endwadde ng'olukusensa olwo, nga banneibeeza endwadde ezitambulira ezaali zitambula obutambuzi nga bagamba olukusense nga lusobola okujja mu maka ago, nga banneiba baalwadde olukusense nga nawe wennyini wennyini toyagala okutuukeko. Nga baddira Muwugula ono ne bamusekula, bwe bamalongo mumusekula ne babeera nga bamwesiiga n'agamba njagala mpugula endwadde zonna. Era nawe temugenda kuddamu kukola kulwala. Baateekanga Muwugula ono baamuteekanga mu bizigo ebyeru, ebyo ebizigo ebyeru bye bayita baka nice, nice rose. Mwe baateekanga eddagala eryo, bwe bamalanga okuteekanga besiiganga, mulimu endwadde ez'olususu zino ezaali zisiiwasiiwa, ng'era omubiri oguba gumusiiwa, ng'afuna ebizigo bye yeesiiganga oba bye yateekanga Muwugula n'abeera nga yeesiiga, endwadde ez'olususu ne zibeera nga tezimuluma. Muganda wange, ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja. Amaanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana. Ntuna eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala ziba ennaku bbiri ng'esammulanga Munyarwanda, liseereza, terikaliza, liwoomya emmana n'okubuguma, lirwanyisa endwadde za infections. Galanti ennaku bbiri w'ofunye amazzi. Ntuna eddagala lisika ebigaaga, eddagala tino banzinira bwereere, abakazi bangi babazinira bwereere tebabawa, abakazi bangi tebaweebwa n'abasajja bangi tebaweebwa ng'era tebayina mu kisa gwa kuweebwa. Ekyogo ekyeyambululako ebisiraani okubeera ng'abasajja b'oyagalako be bakulekawo nalyo tokitunda. Ntunda eddagala ery'okuganja mu bufumbo, ery'okuganja mu bantu, eddagala mu nkokota akokota bakasoma abeebule n'ebweya.
abagagga abomu Kampala ngo yagala basajja bagagga eddagala lya mugaba eddagala liza ebbeere ebbeere ne lifuuka ttutu gamba ng'ebbeere lyago ngo yagala lifuula ttutu wiiki emuwugula byenjawulo kikulira omwezi mulamba eddagala erizigeeza akabina erigeeza mutaka eddagala ly'olususu erijjako enkovu muganda wange nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe we bayita ku mwenda oba ku bodaboda stage y'okumwenda abankuumira atakuumira mpeera.